ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اتند سبا الله عز وجل نيني بني زلنا نيني ماتندو ngatumutendeza na matenda aga manunjera majufu tu mo jegira ku sa sa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga ko sa si ro ko ko ye ne dara ma to ni yum baye ni ba sahaba e wonna na wo na mo go be da ko tusa da ko na ko en songa badba allah bun je bakki diza tu wa jegira allah azza wa jalla abirin ga ta so mo bisitani o ya tulaba khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun allah azza wajalla jalla ti yatunda o ko okugjako ngensonga eryemu era nga eryemu yokka kwekumusinza mubwomo bwe abatali kumugattako kintu kirala kyonna tumwanjagira alawj atutase omubisitaani okutulabankanya okutujja ku mulamu ogwo tumwanjagira atugabirire okukola kululwe yekka akirize kawafu be waffe yenna ate atusonyiwo ebyo ebyba bitusobyeko badu baallah bulungi abakkiriza tugenda maaso nomusomo gwaffe ogwobulamu obweyagaza hayatu soadai fi lfiraari ilallah obulamu obweyagaza obuli mu kuddukira eri allahu aza wajalla tuli kumulyango al firaaru elallahi taala minaljahali ila l ilimi okuddukira eri allaahu aza wajalla nga tuva mu butamanya nga tudda eri okumanya tukimanyi bulungi nteeriyo kyosobola kukola okugjako ngaokiyinako okumanya kati ate butya bwe gutuuka kukusinza allahu aza wajalla onoomu sinza otya ngaoli mubuya buya tekiboka busbozi ebintu byeduniya tufaayo nnyo netubiyiga bwogula ekintu ojyayo akatabo kakyo ke bakuwereddeko omuli instructions n'ozisoma osobole okutegeera ekintu kino obwogenda okikozesa ebeere esimu ebeere radiyo ebeere tvi kyonna kyoba oguze osooka kutunula mu intctions olabe kati ate lwaki bw' otuuka ku kusinza omuleziwo we tofaayo mu instructions omanye butya bweonaosinza omuleziwo instructions zizirwa, ye quran ne nesunna ne subhanallah twanjagira allahu azawajalla atuwa omutima ogululunkanokutunulira instructions zokusinza allahu azza wa jalla tubeere nga tumusinza ala lilmi

teyakola kwenkanyankanya mukitabo kye qurani teyakola kwenkanyankanya wakati womumanyi nooyo omubuya buya atayina kumanya teyateekawo kwenkanyankanya yalagira ddala nti waliwo gaapu nnene wakati wono omumanyi ayina kyamanyi akolera ku kumanya nooyo omubuya buya atayina kyamanyi waliwo gaapu nnene kala taala allahu aza wajalla atugamba Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Surah Az-Zumar ayo muenda. Agamba Nabi sallallahu alayhi wasallam, tiwa Muhammad. Gamba hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Babuze tidaladala. Binkana nkana. Binkana nkana baba manyi na baba batamanyi. Aye yu Allahu azza wa jalla ya veri wa guru ngalage njawulo. Agamba atia aman hwa kanitun anallayli sajida waaman yahdaru lakhira wayarju rahmata rabh a yomuntu atya alahu aza wajala naimukeciro sajidan nabanga avunama asala bwayimira avunama nayimira nasoma qur'ani navuama yahtharu l akhira nga yekeka enkomerero yekeka enkomerero era ngaasuubira okusaasira okuva eri omulezi we omuddu ono ayimirira ekiro nasaala nasoma quran navunama nteka ekenyikynateeka ekyenyikye kuttaka anoonyaki anoonya kusimibwa allahu aza wajala yekeka atya olunaku luli lwana amusisinkana abaffe agenda naki omuntu oyo ayimusa ekiro n'asaala asobola okufaanana noona atafuddeeyo eyeebase n'akuba kalamba omuntu ayimusa ekiro alaajanira omulezi we akaabya amaziga amulaajanira amutaase obuzibu bwolunaku olwo amulongoseza embeera ze ku lunaku olwo amulongoseza embeera ze wano mu dduniya olooz abantu bayinza okufaanana oyo ajjukira allahu aza wajalla mu biseera eby'obuzibu bwokka bw'amala n'amwerabira basobola okufaanana oyo omukkiriza n'atali mukkiriza ekyokuddamu nti nedda kati allahu aza wajalla kyavazzaako ekibuuzo kul bagambe hal yastawi alladina yalamuuna waallaina la yalamuuna owaayi muhammadi babuuze basobola okwenkanankana oyo amanyinaatamagi kuboona ayimirira ekiro ekyakikolera kukumanya amanyi bulungi obulungi obuli mu kuyimirira ekiro nabbi salla llah alehi wasallama yagamba muhadiisi ennyumira ennyo hadiisi yomusajja nabbi salla llahalihi wasallama we yagamba nti e muyudaaya asinga abayudaaya bonna obulungi abdallah ibun salaami rathiya allahu anhu agamba nti ebigabo yanasooka okuwulira okuva mumubako no muhammadi salla allahalehi wasallama byamala okutegera nti ddala ddala ono simulimba ddala mubaka wa katonda agamba ati agamba nti yawulira nnabbi salalaw sallam ngaagamba nti fsu salaam musasanye salaamu mubaddb allah musasanye salaamu waitimu taam muliise n'abantu emmere wasa bilaili wanasu niyam ekyo kyenjagalam wasallu billaili wanasu niyam musale nekiro ngaabantu bonna beebase munaafuna ki aul ljannata bsalaami tadkulu ljannata besalaamin mujja kuyingira ejjana namirembe ejjana mujja jiyingira mumirembe nga tewali kibatawanya kusasanya salamu kuliisa abantu mumere nakuimirira kiro ngaabantu bebase subhaana allah tialah zawajala kyabuuza kubasose kulagaeri waggulu oyo omuntu ayimirira ekiro ngaasinza allahu aza wajalla asobola okufaanana noona atafuddeeyo tekisoboka busoboza allahu aza wajalla agamba nti innama yataakkaru ulul albaabi abaffe mazima bajjukira abo bokka abalina amagezi amalamu ebyo ebintu bwe bityo byaba abalina amagezi agategeera bebulirra nabyo suat zumara ayi ymwenda sheeka agamba nti fa ahlulilmu ahyaun bananyini kumanya aba abakola ebintu byawe nga babikolera kukumanya bo balamu wa ahlu ljahl amwatun songa ate abaababakoa byebakola nga babikolera mububuya buyaamwat bafu balinga mirambo bano balina obulamu bategera kye bakola basinza omulezi waabwe bamusinziza kukumanya so nga ate bano bye bakola byonna babikolera mu bubuyabuya noolwekyo wal alemu kalbasir omuntu ayina okumanya alinga bwalaba omuntu ayina amaaso agalaba waljahiru kal ama

oyo amanyi nti mazima ekyo ekyakusibwako gy'oli okuva eri mukamawo ge mazima ayinza okuba nga oyo muzibe atalaba muzibe talaba mazima omuntu ono talaba mazima nolwekyo muzibe bano abantu allahu aza wajalla bayogerako oba omuntu oyo gwayogerako ng'agamba omubako no muhammadi salla la alii wasallama nti omuntu oyo akimanyi nti ebyo ebyakusibwako amakulu quran ne sunna ebyakusibwako ddala byamazima ayinza okufaanana n'oyo omuzibe allah subana aw taala agambye nti kaman huwa ama asobola okubeera ngaoyo muzibe lwaki muzibe anitalaba mazima amazima tagalaba nolwekyo amaaso gano gayina tegalina kyegamuyamba nakamunako eddagala n'akamu n'ak eddagala era yawunzika aya eyo ng'eri bwe yagiwunzika nti innama yatathakkaru ulul albaab bannannyini magezi be bannannyini mugaso mu kufumiitiriza ebintu bino mu kujjukira abalina amagezi amalamu be bayambibwa bagasibwa ne aya nga zino allahu aza wajalla ebyokulabirako byakuba noolukyo muddu wa allah omulungi omukkiriza leka kubeera bwotyo leka kubeera mubuya buya surat raad aya kumi na mwenda leka kubeera mu buya buya faayo okusoma eddiini otegeere olime kubeera mu katogole y'abantu bano allahu aza wajalla bayise bamuzibe tebalaba amazima tebagalaba siakayongera okutuleetera obujulizi jjukira nti yatugamba eri waggulu ndi anna allaha aza wajalla lamu yaswi fi kitaabihi baina ahli elilmi wa ahli eljahali mazima ddala allahu aza wajalla teyenkanyankanyaako nomulundi nogumu abantu bananyini irimu okuba enkanyankanya naabo ababuyabuya bananyini irimu bali wala nnyo mukutegeera ebintu byabe byebakola babikoleraku kumanya so nga ate onomubuyabuya atasoma ddiini era atafuddeeyo oojja kwesanga nga ali mukutomera kyeka atureetera obujulizi obulala okuva mu quran obwongeri okukkatiriza ensonga gyayogeddeko waggulw awo beizinillah agamba aty agamba nti wakala taala allahu azawajalla yagamba ntiawaman kana mayita awaman kana mayitan ai beljahari alah aawajalgwaogeakn oyeyari nga mufu amakuru nga mutimaaakuu mtimagwe gwarike bwa mubuyabu yatainajamani fa ahyainahu ai belilm eyali mufu naye ne tumuzza obulamu amakulu ne tumuzuukiza buto hatya ai bel ilmi yali mu buyabuya nga tayina kyamanyi naye ne tumuwa okumanya amakulu n'abangaala mu se wajaalna lahu noran yamushiibihi finnasi ne tumuteerawo ekitangaala ky'atambula nakyo yo eyali omufu ne tumulamusa ne tumuteerawo ekitangaala ky'atambula nakyo mu bantu kaman mathaluhu fi zulumaati laisa bekharigen minha ayinza okufaanana oba ayinza okubanga oyo ekifaananie kye ali nga ali mubizikiza nga taliwaakubivaamu omuntu abadde nga muzibe talaba tayina yirimu allahu aza wajalla naamuwa ekitangaala n'azuukuka n'tandika okulaba n'amuwa ngaekitangaalo ekyo atambulira nakyo mu bantu abaffe omuntu oyo asobola okufaanana n'oyo atambulira mu kizikiza nga tewaliwo kyansi yonna yaakukivaamu kisoboka ekyo gwe bwe baolaba kadhalika zuyyina lil kafirina makaanu yaamaluun bwe kityo nno allahu aza wajalla bwatyo bwe yakiwundira abakafiiri ebyo byonna byebakola bwatyo bwe yabibawundira ebyo bye baali nga bakola nga bo balowooza nti nno ee bali bulungi so nga ate bali mu kizikiza ngaekizikiza ekyo bakukibeeramu emirembe n'emirembe lwaki emitima gyaabwe allahu aza wajalla teyagiwa kitangaala kusobola kulaba amazima gano omubaka muhammadin sallllah aleii wasallama ge yaliko batambulira mu kizikiza m abantu bonna abatambula mu nsi abagagga bonna abayina obugagga abagagga bonna abayina obugagga ayina kino ayina kiri abantu bonna abayina ebizimbe abantu bonna abayina abakyalo abalungi abantu bonna abayina abaana abantu bonna abayina ebyo bye bayina nga bya bugagga wano ku nsi tebiina kye biyinza kubayamba era tebalina bya bugagga bye bayina era tebalina ssanyu lye bayina okuggyako oyo yekka ayina ebyo naye ng'ayina ekitangaala kya tawhiidi mu kifuba kye ng'ategeere omulezi we oyo nno ye muddu ali mu nsi muno nga yeeyagala era nga yeesiima ate nga ne ku lunaku lw'ensonga agenda kubeeramu abo abagenda okubeera nga beeyagala kobeng'oyina obugagga obufanana butya naye nga toyina kitangaala kino allahu aza wajalla kyayogerako wajawalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi ne tumuterawo ekitangaala ngaekitangaala ekyo atambula nakyo mu bantu kaman mathaluhu fi zulumaati laisa bekhaarigin minha omuntu ono alina ekitangaala kya tawhidi mukifuba kye subhaan allah tasobola kufaanana nona alina ekizikiza mu mutima nga talinaamu kwawula allahu aza wajalla ye buli kyasanga kye yeekolera talinaako boundaries naakamu naak eddagala omuntu oyo ali mu kizikiza ate tewaliwo kyansi ya kukivaamu abantu abokgolooza basobola okwenkanankana tekisoboka busobozi kati abakaafiiri abo allahu aza wajalla akugamba nti yabawundira kadhalika zuyyina lil kafiriina makanu yaamaluuna ebyo bye baakola nga allahu aza wajalla yabibawundira bo ne balowooza nti nno bali bulungi so ng'ate ba buwe bali mu kufaafaaganirwa bagenda kuzuukiranga bali mu kizikiza nga tebalaba ate oluvannyuma allahu aza wajalla abasonseke mu muliro suban iyaahan billah baddo ba allah nyweza ekitangaala ekyo allahu aza wajalla kyeyakuwa tokizanyisa bwona okizanyisa toyina gwe ogenda kunenya wabula ogenda kunenya mwoyo gwo fala taluumanna ila anfusaku temubangakugwe munenya wabula munenyanga myoyo gyammwe omubaka muhammadi salla allahu alehi wasallama yajja n'ekitangaala n'atukowoola tubeere nga twekwata ku kitangaala kino kye yajja nakyo kuruani ne sunna naye omuntu n'agaana ne yeekolera bibye ne yeefuula mugezi baabuwe toyina bugezi bw'oyina ogenda n'otunuulira omuntu ng'asomye n'asoma ebitabo n'amanya buli kasiwa ka muntu we kali n'amanya buli kasiwa akali mu mubiri gw'omuntu we kali na butya bwe katambuza omusaayi n'afuuka mukugu nnyo purofessa aliawo naye baabuwe obukugu bwe obwo bwonna tebyina kye bumuyamba okujako ngaayina awid tebuyina kye bumuyamba okugjako ng'ayina tawuhidi era asigala nga muzibe omutima gwe nga gujjudde envumbo guddugala lwaki eyirimu ey'omugaso eyirimu egasa kuno ku nsi n'oluvannyuma lw'okuva mu nsi muno yeyirimu yokwawula allahu aza wajalla n'omutegeera nti ye mulezi wange yeyantonda noolwekyo nina okumusinza nga mwawula mu bwomubwe nga mwawula mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna bwobaawo tonatuukawo then werimba toyina kyoyina toyina kyomanyi aye zizitunulire nobwegendereza hal yastawi alladina yalamuuna wallaina la yalamuuna ekibuuzo ekyo kyebuuze hal yastawi alladina yalamuuna waallaina la yalamuuna basobola okwenkanankana gwamanyi nti allahu aza wajalla gyali yeyakutonda yakulabirira yakugabirira noolya talina kyamanyi kane ngaamanyi okukola ebizungirizi kanengaamanyi okukola buli kimu naye nga allahu aza wajalla tamugonomoddeko kitangaala kino kyatugambye wajawalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnasi ngaekitangaala ekyo allahu aza wajalla takimuwadde talina bulungi bwe subhaana allah olumunze nali munyonyi bowing ne ntunuulira ekiwawaatiro kyayo nga kikoma eri n'otunula mu lukuubo obw'otyo okugenda eri emabega n'olaba nga wawanvu nnyo etuuzizza abantu bkumi 40 oguntu ogwo gwonna ne gusituka ne gugenda mu bbangamuzunguneyee nti mugezi nnyo akoze ennyonyi n'agibuusa mu bbanga yeerabidde nti eriye eyamuwa amagezi gano yeerabidde nti ennyonyi eyo okubeera mu bbanga awo eriwo ku lwa buyinza bwa allahu aza wajalla yaagiwa empeewa egiwanirira era yagikuuma neebeera awo asobola okulagira malayika n'egikonyaako ekyowawatiro kyayo bappa katono nnyo nekka so nga ate omuntu omugezi allahu azawajalla geyawa ekitangaala kya tauhid ebyo byonna bwabitunuulira agamba nti a haalhamdulillah llai binimatihi tatimmu salehat nolukyimuduwa allah omulungi omukkiriza leka ubeeranga abaababuyabuya omusajja oyo atadde ennyonyi mu bbanga awo okugyako ng'alina ekitangala kya tawhidi mu buyabuya lwaki eirimu eyo gy'alina omugaso gwayo guli wano ku nsi era we bigenda okukoma bw'aba nga tali mu kwawula allahu aza wajalla agenda kuzuukizibwa ng'ali mu kizikiza fi zulumaati laisa bekharigin minha ali mukizikiza nga tagenda kukivaamu nolwekyo baganda bange abalungi abakkiriza tulajaneennyo tufube ennyo nga bwe tusobola tubeeremu abo allahu aza wajalla bayogeddeko nti inama yaaaaainnama yatathakkaru ulul albaab bannannyini magezi bafumiitiriza bwe balaba ebintu ngaebyo bafumiitiriza allah wa wajalla abantu abo abayina amagezi yabogerako eri musurati ali murani ngaeggwako aya zitumanya obulungi nab sa wasallama zyatkubrzakubana tusoma buli naye bulibzikuayasmana bun abbasnla wa aawajaabe yali ayogera ku bantu abo yagamba nti inna fi khalki samawati wal ard waktilaafi ellaili wannahar albab mazima ddala okutondebwa kweggulu n'ensi wa ekitilaafi ellaili wnnahar n'okwawula wakati womusana n'ekiro la ayati li ulil albab kabonero oba bubonero eri abo bannanyini kufumintiriza bannanyini magezi abo allahu aza wajalla beyawa magezi atandika oba diskribinga allaina yadhkuruna llaha qiyaman wa quudan be jukira allahu azza wajalla qiyaman nga bayimiridde waquudan n'okutula baa batudde wa ala junubihim ne bwe babakumbirizzabwe begalamirizza wayatafakkaruuna fi khalqi samawati wal ard nga bafumiitiriza fi khalqi samawati wal ardi engeri allahu azza wajalla jalla yatondamu eggulu n'ensi oluvannyuma lw'okufumiitiriza kikye bagamba rabbana ma alakta hatha batilan subhanaka fakina athaaba nnari ayi omulezi waffe ebintu bino tewabitonda just like that wabitonda nga biriko ensonga subhanaka okutukuzibwa kwonnaku kwo fakina ahaaba nnar tukulaajanira otukingiriza ebibonyobonyo by'omuliro rabbana inaka man tudkila nar fakad azayt wama lialimina min ansar wulira eduwa eyo rabbana ayo omulezi waffe balajana bamaze okutunuulira ebyo allahu aza wajalla byeyatonda mu muguru ne munsi bagamba nti ebintu bino byewatonda mm -mm. tewabitonda just like that wabula wabitonda ine ensonga Rabbana innaka mand rabbana innaka man tudiri nnar fakad ahzayta ayi omulezi waffe oyo gwoliba oyingizi zoomuliro mazima ddala ogenda kubanga omuswaziza nnyo wama lizalimina min answar mazima ddala abalyaza amaanyi tebagenda kufunayo mutaasa tebagenda kufunayo muyambi subhaan allah rabbana inana samina munaadiyan yunaadi liliman an aminu berabbikum fa amanna aye omulezi waffe mazima ddala twawulira oba tuwulidde omukowooze ani muhammadi sal lahali wasallama ngaatukowola atukowola eri obukkiriza tugje eri obukkiriza tufune obukkiriza an aminu berabbikum fa amanna yatukowoola ntukkirize

era otutaase otusanguleke ebibi byaffe otutaase otugjemu abo abakujeemera watawaffana maa l abrar ate era obenga otutuusaako okufa nga tulinaabo abagonvu gy'oli abakola emirimu emirungi amakulu nti otutte nga tuli basiraamu wala tamutunna illa wa antum musilimun mujjukira aya gye tusoma buli lwe tutandika ya ayuha lazina amanu ittaku llah hakka tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuun akoola abakkiriza okutya allahu azawajalla mbukakafubwokumutya oluvanyuma lwokutya allahu aza wajalla mbukakafubwokumutya then oyina okufuba okulaba nti nno totuukibwako okufa okujjako nga oli muramu nabbi yusufu yala janira allah tawaffani musliman wa alhikini bisalehin nkusaba onzite nga ndi musiramu ero onsisinkanye abalongofu kati bano abaddu bano batunuulidde allahu aza wajalla engeri gye yatondamu eggulu n'ensi muzimu ku dduwaze basaba bagamba nti rabbana fafir lana unubana wakaffir anna sayi atina watawaffana maa l abraar era otutte oluvannyuma lwokuba nti nno otusonye ebibi byaffe kyekidirira tukuwanjagira otutte nga otutta naabo bannannyini kugonda bannannyini kukwawula bannanyini kubanga bawulize gy'oli muebyo by'oba balagidde okukolaabann ma wa'adtana la rusulika wala tukzina yauma alqiyama innaka la tklifu almi'ad ayi omulezi waffe rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika tukuwanjagira naffe otuwe ebyo bye walaganyisa baani ababakabo wala tukzina yawuma alqiyama tukusaba oleme kutuswaza ku lunaku lw'ensonga tukusaba oleme kutuswaza ku lunaku lwensonga innaka la tukrifu miad mazima ddala gwe toyawukana ku ndagaano wasuubiza ababaka bo obutabaswaza ku lunaku lwensonga naffe tukuwanjagira otugabirire ebyo byewalaganyisa ababakabo mazima ddala gwe toyawukana ku ndaan olmutuswaza ku lunaku olwo nolwkyoabaddu baallah balungi abakiriza njagadde okwongereza aya ezo ku bigambo bya shekhe okulaga abaddu bano olaba baafumiitiriza ne bamanya omulezi waabwe baamanya omulezi waabwe allahu aza wajalla agambye nti nno la'ayati le ulil albaab abaddu bano abayina amagezi bwe batunuulira okutondebwa kw eggulu n'ensi wa ekitilaafi llairi wnnahar ne batunuulira n'okwawukana kw'omusana n'ekiro engeri allahu aza wajalla gy'abyawulamu bafuna okutya ne bagamba nti omulezi waffe ebintu bino tewabitonda okugjako nga birina ensonga n'olwekyo tukusaba otukingiriza ebionyobonyo by'omuliro amakulu eb abaotuteekemu abo abakkiriza nolukimuddu wa allah beera omusaale mukunoya okumanya mukunoonya okumanya otegeere omulezi we yaani obeere ng'omusinza mu bwomubwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna ng'omusinziza kukumanya nziramu ukujjukiza aya zetulabye kul hal yastawi allaina yaalamuuna walaina la yalamuuna surat zumala aya ey'mwenda babuuze Binkana nkana o ya manyina atamanyi. Afa annama unzila ilayka min rabbika alhaqku kaman huwa aama. O ya manyi ndiye bibi ya kusibu wako kur'an ne sunna dala dala ya mazima. Hira biya veli o mlezi wu. Asobu muziwe ataina cha manyi. kana mayitan faahiyainahu. Wajaalna lahu nuran yamshi bihi fi ennasi kaman mathaluhu fidulumaati laisa bikhaarigin minha kadhalika zoyina lil kafirina ma kanu yamalun allahu aza wajalla akulaga nti oyo omufu nitumulamusa amakulu abadde omubuyabuya nitumuwa okumanya n'tegeera omulezi we navaayo eyo mukizikiza wajaalna lahu nuran yamshi bihi finnasi nitumwe ekitangalanga atambula nakyo mubantu kaman mathaluhu laysa laisa kharijin minha asobola kufananangaono ali mukizikiza tasobola kuberanga ono nchono ali mukizikiza awotali ya kuchivamu kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu nno allah azawajaa bwawundira abakafiri ebyo byebalaba nti nno byabbeyi byakitibwa n'balindiriza ku ssaawa envanyuma nabakwatiraku ekyo nabasonseka mumuliro nlwekyo gwomukkiriza tobeera ngaabo all aza wjala bayogeddeko tulabye suat zumara ya yen netlbu raad ya y1wea netulaba ne surat alnami ya eyekikumi muabiri mu bbiri baraka llahu fiikum wa jazaakumu llahu khairan baddu ba allah balungi abakkiriza allahu aza wajalla atulaze nti tewaliwo mwenkanonkano n'kamu naakeddagala ery oyo amanye eddiini noyo atamanyi eddiini tebasobola kwenkanankana era tebasobola kufaanana nolwekyo gwe mukkiriza faayo nnyo okulaba nti oyiga eddiiniyo otegeere butya bwona osinza allawo osobole okutuuka mu maaso ge nga musanyufu gyoli era ngaakusiimye nga naawe oli musanyufu oli mukwesiima tokkiriza okutuukibwako okufa ngaoli munakuwavu anti bonooba toyina busiraamu ojja kufa ngaoli munakuwavu awe ennyini awo essanyu lino lyobadde nalyo ku nsi nga weeyagala nti oyina kino oyina kiri we rijjo okukoma togenda kuddayo kufuna ssanyu abadan emirembe n'emirembe emirembe n'emirembe togenda kuddayo kufuna ssanyu omuntu agenda okufuna essanyu y'oyo agenda okusiŋgaanibwa malak l mauti yezza okumutwala ng'ayina tawhidi alina ekigambo kya la ilaha inalamu kifuba kye era nga yakola ebyo byonna ebikinywezaawo nebikikuuma mukaseera awo wennyini awo wagenda okutandikira okufuna essanyu essanyu eryagenda kulibeeramu emirembe nemirembe nga ali mujana erimu emiga egilutaajama pnaauekemabo abokufuna essanyu okutandikirawo nga omwoyo gwakava mumubiri atusiimekawaifeewafe gwetukola atusonyiwe ebitusobako mpanjagira ateke mwa atteekemuaba abuulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange allahu aza wajalla yansobozeseza okubibatuusaako ensobi ezibadde muzange enganze mulajanira mulaajanira abere ng'azinsonyiwa ate era mulaajanira alime okuzibafuulira ekibabuza aaata rahim rabbana atina fid hasana, wa fi hasana wafi hasana وقنا عذاب وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وسلام عليكم ورحمه الله وبركاته